Ssente wa disitulikiti ya Kalangala Rajab Ssemakula okuva mu mbeera kiddiridde abamu ku beesenza ku ttaka lya gavumenti okuli abatuuze n'abakozi ba gavumenti okugaana okubalaga empenda entuufu bwebabadde bapunta ettaka lino okuzuula abo abaalisengako mu bukyamu. Obuna ayagala okusaba neeyongeza. Kajuluza wano waliwo omwana mutatamanyi mwanyi ogambye wagulangule. Olukiiko lwe batuuzizza ku kyalo Buzingo, Ssemakula alangidde abatuuze okwagala okwekussa bokka n'okusasula ssente ez'ekimpatiira okufuna ku ttaka lino. Mufuuse ba mululu nti gwe tusobola kuzzaayo omulala kufunako. Kuba wasasula 23. Kuba wasasula 23 egitalina mu mateeka. Basinze Don ne basa ku nninga abakulembeze n'abatwala ebyettaka e Kalangala okubabuulira kye balina okuzzaako naddala mu kiseera kino. Tugenda kulifandingibwa ebya gitwawaayo oba tugenda kuweebwa omukisa tugende mu maaso n'ekyo tuliko. Nteekateeka ki gye mulina okuwaabira abantu abaagaba abatu likomendinga nti gundi funa yiika bbiri. Alex Kasibante avunaanyizibwa ku ttaka lya gavumenti ku kitebe kya disitulikiti e Kalangala w'asinzidde n'ategeeza nga bwe waliwo ensobi ezaakolebwa mu ntandikwa y'okugaba ku ttaka lino n'asuubiza okuzigonjola. Waliwo abantu abaali bayingidde ku lino ettaka mu bumenyi bw'amateeka. Ekyokubiri neera lulyo olukiiko abantu abasinga kye balemerako nti baagenda ne batulaga okulaga baakulaga naye tewali yakuwalukisa kutandika kukola ki? Kolerawo. Ate Senoga Medonga ye muwandiisi w'akakiiko k'ebyettaka ku disitulikiti alambuludde ku ngeri abatuuze gye balina okusabamu nga baagala okwezza ettaka lya gavumenti. Singa osaba ettaka nga lyakulima n'oteekako essomero nga kyetogaga ky'otaddeko endagaano oba okoze eki? Oba ogimenye. Wayinza okubawo omugezigezi omulala n'ajja n'asabawo tugenda okutuna mu records nga tugamba nti gwe endagaano wakola ki? Wagimenya. Naye ono kyasabye bwabanga kyakoleddeko ate ono w'oluvannyuma amenyawo ekikola ki? Heeni Nakimulinge mbaka omukyalo ow'e Kalangala asabye abagaba ettaka okusooka okulowooza ku bantu b'omu kitundu mwe liri okusinga ab'ebweru. Sooka owe omukisa abantu bano 10 ab'ekyamuswa. Bwe babanga bagambe bagenda kukulaakulanya ettaka lino nkwegayiridde sooka owe omukisa abantu baki. Akulembeddemu enteekateeka y'okupunta ettaka n'okwalula empenda yaazo Moses Kabuusu era ng'emubaka w'ekyamusuwa alambuludde ekigendererwa ekibaddemu. Katwasalawo tutuule wamu ne bannaffe tulimanye eririwo tumanye tulinako abasenze abaluddeko abaatulema okugyako okuva emabega ate waliwo n'abasenze abaagala tusenga wabula nga tubalaba kati nga tusobola obbaluŋŋamya musenge bwe muti ne bwe muti bwe muti. Ebibadde bibayombya bulijjo gundi yatwale wange gundi ate gundi yatuyimiriza mugira mukakanyeemu. Ettaka lino liwezaako obunene bwayiika ezuuka mu 2002 wabula nga liriko enkaayana ezireetedde n'abamu ku batuuze okwagala okwetuusaako obulabe. Samuel Nkuba.